Naye Bagalatiya 5:22, naye ebibala eby'omwoyo kwe kwagala. Mulekerawo okuloga. Omuntu yeyagalireko mu nsi ye. Bw'oyagala tofiirwa. Okusanyuka, emirembe, okugumiikiriza. Ono kyalina nga tokiina, gumiikiriza, kijja. Ekisa, obulungi, okukkiriza. Tuli mu kusaba n'okusiiba lwa kukkiriza. Kkiriza, it shall come to pass. Kkiriza. Obuwombeefu, okwegendereza. Beera mwegendereza. Omwoyo Omutukuvu akukulembera, alinnya ekigere wakijja wookizza, naye nga naawe otambula n'obwegendereza. Weebuuzanga, nina olugendo lw'entambudde, nfunamu ki? Ka off nga kano ku Independence Day wandibadde mu kyaki, oddayo ku mirimu nga y'omulogo yagenze kuloga. Bassebo ne banyabo, abalogo bali serious. Bw'afuna ka off ng'adduka ewa mandwa. Gwe bw'ofuna ka off ng'olambula abaafa n'abaazaala, ng'omalira mu bbaala, ng'osembyayo okwepiica.